Kwe. Mama nze. Kwe. Ono stand. Ono stand. Teri muntu ayinza sula sente bwezi. Continue. Mama. Nga munsawo sirina amu naye Illuminati. Naye nakusaba wano sente zino zifuna. Sisobola zitwala kuba kati Stan alina kyateze mu kkubo alabike nga nteeka sente zino mu nsawo yange anzize mu bwavu. Ngenda zitwala mu linnya erya Yesu. Ngenda zisabira. Mama nze. Kansooke nzisabire. Okay. There is God. Sabe ebisiraani byonna byonna ebiri ku ssente zino. Sabe emizimu gyonna egiri mu ssente zino. Yenna yazisudde ng'ateze bantu kubeera ng'ababonereza. Sabe byonna byonna ebiriko bigende. Byonna byonna ebiriko biveeko. Ate yazisudde nga tazitegedde nti yasudde ssente ze. Nsaba omuddizewo ebirungi ebisinga mu ssente zino z'asudde. Naye ngenda kuzitwala nga nzitwala mu linnya ly'Omukama. Nga ntwala ssente zino nga tewali kintu kyonna kigenda kuntuukako mbonyeebonye mu bwavu. Mukama olina engabirira gy'ogabiriramu abaddu bo, olina engaba gy'ogabiriramu abanaku. Akasente kano ngenda kakwata nkakolemu bizinensi era nsaba Mukama onyambe bizinensi ebeere ng'efuna bulungi nnyo. Ababonaabona mwena mubeere nga mwesiga Mukama. Tomanya lunaku lwagenda kuteerawo okufuna, tomanya ki kyogenda kubeera nga ofuna. Akasente kano Mukama Katonda ngenda kuba nkatwala mu linnya lyo erya Yesu. Era nsaba mbeere nga Illuminati, Sitaani, amajeni gonna agabiriko gavaako era nga nsabye mu linnya ly'Omukama. Amiina. Yesu! Sente zibadde wano. Will you keep quiet? Omuntu Illuminati? Naye kale singa abadde Illuminati ate sente ze naye ensawo yange. Gwe dogo sente zibadde wano, ensawo ebadde wano.